kunimi eso eso muriyo buri mtu yenna eyafa eyafa buna mwese nga alokosi na atambula bulungi no ya talokoka bonna bali makomera yete yena era nga bogamba munna batudde wano mulota ebiroto siwe wawo olota n'ogamba nalosi ejja wange yafa namulosanga mbabwati singa wange ngamba bwati nalosi kulaza ayogera bwati olosi kulaza bwe yafa mwamuziika siwe wawo oba yebasibe kiro nga jajoli ngayogera nani kacyogwa omwoyo era bwokulaba oba misimu bwe gyagenda egyo emyoyo ku mulyango eggulu waali genda kulase amannya gaagyo tegaali mu kitabo bwe baagoba emyoyo egyo gyakomawo egimu gidda mu nsi emira gigenda mu makomera sitaani lusifa yafuga amakomera gegeyeera sitaani lusifa yafuga amagombe gw'osaba mu kyaki sitaani kukwata sitaani kusiba nkusaku njegere kusakuki kusakuki ani yagambo tigwalina obuyinza omutale ku njegere lusifa akimanyi era ategeera olunaku lwe lw'okusirimwa teeka ku njegere gyeruli bw'oba onaawangula emizimu n'emisambwa olina kusaba mwoyo wa katonda ow'amagezi akuyambe yesu ng'ali mu ddungu mateso eyokuna yesu ali muki akola ki asiba akola ki asaba amina soma mateso eyokuna tuli mateyo esula yakuna okutandika ku lusooka awo yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu okukemebwa satani okemebwaki satani genda mu maaso bwe yamala okusiba ennaku 40 emisana n'ekiro enjala n'eryoka emuluma omukemi n'ajja n'amugamba nti oba oli mwana wa katonda gamba amayinja gano gafuuke emmere naye n'amuddamu n'agamba nti kyawandikibwa nti omutabanga mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka katonda awo sitaani n'amutwala ku kibuga ekikulu ekitukuvu n'amuteeka ku kitikkiro kya yeekaalu n'amugamba nti oba oli mwana wa katonda buuka ogwo wansi kubanga kyawandikibwa nti alikulagiriza bamalaika be mu mikono gyabwe balikuwanirira olimu okwesitala ekigeri ky'okujinja yesu n'amugamba nti kyawandiikibwa nate nti tokemanga mukama katonda wo ate sataani n'amutwala ku lusozi oluwanvu ennyo n'amulaga ensi z'abakabaka bonna abaali mu nsi n'ekitiibwa kyazo n'amugamba nti ebyo byonna n'abikuwa bw'onoobunnama okunsinza awo yesu n'amugamba nti vaawo genda sitaani kubanga kyawandikibwa nti osinzanga mukama katonda wo era omuweerezanga yekka awo sitaani n'amuleka laba bamalayika ne bajja ne bamuweereza kati wulya poyinti wano amagombe gegeyeena yesu ge yantwalamu waliyo amakomera amina yesu ng'asaba ng'asiiba sitaani yaliwo omukemi yaliwo sitaani yaliwo yesu ng'asaba ng'asiiba yesu yamalako ennaku ana bwe yali amalako ennaku 40 bayibuli omukemi n'akola ki sitaani takunoonyeza ku ntandikwa yamaliriza sitaani entandikwayo temukwatako olokosa otya yanoonya mumalirizayo yebasibe mukama kyova olaba bisopu abantu bali mu kanisa batandika bulungi naye mumaliriza enkola ki emumaliriza kati abantu bangi bali mu kanisa tusiba emizimu
tujiteka kunjegere gwasiyo nakulegulo ngatukugoba nokusiba kumanda kukolachi nobro nasibye nokoseche Yesu yansomesa nambi kuli ekyama bwe tuba tonawangula sitaani tonawangula emisimu n'emisota n'emisambwa tuddeyo tumanye omwoyo mutukufu tuddeyo tumanye omwoyo muki kubanga omulokole Yesu ng'ali mu ddungu yasomanga kigambo n'amaanyi agomeyo gali kuki gali ku ye sitaani nga amasomo gamba nfiira bamalayika banyamuweereza kati abantu bano abali mafuna geyena bagendeyo batya era biki ebyabatwalayo era biki byebakola obatwala mu geyena gamba nti amiina. Yesu yatambusa n'atwala ku kkomera eri egeyena naŋŋamba egyo myoyo gikumiddwawo ku lunaku lw'okusala omusango baligibwawo ne basalibwa omusango ne bagenda mu nnyanja eyakana omuti era mwenkuzeyo bannyonyi obasomese nti waliwo ekifo eri mu magombe agegeyena we bakumira emyoyo ebakumira miki emyoyo kati wamuyimba oluyimba omuntu ng'afudde agenze muki kubanga gyagenze tonna tumanyiiyo gwe n'ogamba nti atuse muggulu naye ng'ebikolwa bye Yokaana esula 15 oniyosooka Yesu atwala kukomera omwali emyoyo egyabo abaali abalokole njagala nekkomera olulize bulungi eryalimu emyoyo egyabo abaali abalokole nga bakyali mu nsi bwe baafa nava mu nsi muno enyimba zayimbirwa engoma zakulibwa ne batendereza ne bagamba bagenze muki mu ggulu naye ng'ebikolwa byabwe tebyabasobosa kuyingira mu ggulu Yokaana 15 sokola okubiri olwokusatu ogamba lutya Yokaana sura 15 olusooka nze muzabibu ogw'amazima n'ekitanga ye mulimi otyo buli ttabi eririmu nze eritawala ebibala alijjawo na buli eribala ebibala alirongoosa byeyongerenga okubala kubira mukama engali ez'amaanyi bw'omala okulokoka n'okkiriza Yesu kino mulokole kimanye tuli ku kikolo yaani ffe tulimaki tunywa kwani tunywa ku Yesu kwetunywa kubanga teri ttabi libala lyokka liri mu bbanga Yesu andaga ekkomera nendaba abantu nga bakaaba olabira ddala abantu emyoyo abantu nga bakaaba nga balajana mu makomera ago mulimu emisumaali no mulimu emisimu giri nyalinnya nyo kino n'olaba olinga mufootoola olinga akaaba nga yazirana naye nga tafa ng'alanyabulajani Yesu anaabula bakaaba ennyo abo be baali abalokole abaali mu nsi bwe baava mu nsi tebaasobola kuyingira eno mu ggulu mu kifo eky'okwesiima naye baasalawo ebikolwa byabwe batwale eyo wa mukomera ne mbuusa Yesu kitange bano abali wano abakaaba ne basibyeko enjegere baakola ki ng'abasajja emizimu gibasiba buli enjegere kwekisoosi ne gisika ne bakuba ne bakuba be balokole abaali mu kanisa abasajja abavubuka abatanywa esasipa kati kabakuba akantu ako Yesu n'agamba nti ekyo kibonerezo kijja kubaawo paka omusango lwe gulisalibwa bakuba ki bakuba ki bakuba nendaba abalala baali bakazi abawala nga bakabalajana ng'emisimu gikwata amagulu eno n'eno giyina emiggo gikuba mu kitabo wakati kibomu n'olabo nga bakaaba balajana Yesu n'agamba beebo abaana abawala abakyala bali mu kanisa nga bakyala nga bawala naye nga tebanyweza sikaati zaabwe kakyejja emyoyo jjo gikuba wali mu kitabo
kumanga ekitabo tiwakibikka wakyanyulusanga buli muntu asoma mu kitabo ekyo kyokka ate ng'oli mu kanisa nyanyiza kumukobyako nti ekitabo mugamba oli mu kanisa ekitabo buli muntu okimubikulira amiina katigire oli mu kanisa oli mwatimutimu oli mwegayizi oli muyimbi oli mu chachi naye sisite ekitabo kyo tokolaki okiwa buli muntu nakisomamu kati woli nalaba emisimu gyo gikuba mu kitabo wakati bo nolabanga balajana nga bakuba ebiranga Yesu nagamba genda olabula abatali mu nsi n'abali mu kyaki mu butukuvu nebutuukirivu nebalimba okunywesebwa alijja gyendi alina okuba neyatukula amiina nembuusa Yesu kitange ate bano bendaba bebali mu kuyusa embuto ng'emisimu gibayusa embuto gitimpuula ng'olaba abantu bakaaba balajana nagamba abo bebali mu kyaki nga tebawa kimu kya kumi nga bakirya gwatawa kimu kya kumi oli mu kanisa weebale kubeera mu kyaki mwebale kuwulira njiri ya Phaneroo mwebale kuwulira njiri ya kisa kyekimu ekyekumi kyali kyandagala n'omukadde ngwekimu ekyekumi linda lwoliva mubiri lwolituuka olimanya nti walina kiwa ekimu ekyekumi teeka n'ekiweebwayo nalaba eddeyi emisimu nga gitambula abantu Yesu n'agamba ekimu ekyekumi tulina okiwanga ekkanisa ekimu ekyekumi kikutwala eddeyi ena n'agamba obali mu nsi bakola bulungi naye bajeema okuwa ekimu ekyekumi kale obeera mu kkanisa n'okola obutuukirivu bwonna naye empaka ezikulemesa kubanga ye Yesu ayagala kutwala nga toliiko wadde ebbala n'aka wadde olufunyiro Mateyo sura 25 Yesu agamba nkomawo okunona omugole wange ataliiko bbala wadde oluki omugole we yaani yense naawe ogamba oli mulokole ogamba ngenda muggulu naye ng'oli wampaka mbasabira leero bampuliriza muyigeyo okuwa ekimu ekyekumi n'ebiweebwayo eryo teeka kiragiro nembuusa Yesu ate bali benda bakaaba bali abalajana kibebaale mu nyumba yange naye nga balina olugambo oli mu kyaki oli mu kyaki otudde ogamba oli musabi oli mwegaisi naye ng'olugambo toluva ku mimwa gwogeya gwalimba gwamanyi buli kintu kyonna linda waliye eddobo bakwata olulimi ne basika akamwa k'omulokole kalina okuba nga katukuvu akamwa kali akamwa k'omulokole kalina okuba nga katukuvu toyinza kuba nakamwa akamwa kekamu kagamba Yesu osaanidde Yesu oli wakitiibwa Yesu ng'oli munene akamwa kekageya akamwa kekalimba okimanyi mulokole nti amagenda go gali ku lulimi okubeera omwavu lulimi okubeera omugagga luki okubeera ow'amanyi luki Pulezidenti Museveni ng'akyali mu nasale ng'asoma abasomesa be bagamba weebati ku Pulezidenti Museveni ng'asoma ng'akyali muto Pulezidenti Museveni ng'akyali muto ng'azannya n'obwana obuto ye tazannyira wansi alinnya muti alinnya muti n'alyoka alinnya omu nadda waggulu n'agamba obwana buno bwa nasale nze ndi pulezidenti wa Uganda nja bafuga mmwe nja bakulembera mmwe bakugamba Museveni nga muto ng'asoma teyazannya nga baana balala ng'ababeera bazannya yazannyira mu muti waggulu ku buleka alinnya muti n'agamba bano buli wansi mwe nja bafuga mmwe nja bakulembera atukakasa emyaka emeka atutwala myaka ameka yali akyali muto alina mu nasale naye ng'akamwake kwogera pulezidenti kwogera mbeera mukulembeze tozanyisa amaanyi g'olulimi
Yesu yangamba ulimi ruina amanyi. Ulimi muliro chirukoresa. Chirukorachi. Ochimanyi. So inso kwela mchachi ngeno. Guomu tuomu. Echachi mojisanyi hao. Ngori mutuomu chi. Evi gambo vyu. Evi. Neviko baba tu mchachi. Kati mko sabida. Bobona wone dobu. Ulimi rukorechi. Saba katonda na zori nuna kamwa. Yeremia kumina tanu kumina muenda agamba atia. Yeremia kumina tanu kumina muenda agamba atia. Yeremia esura kumina tanu olunjiri olo kumina muenda. Agamba atia. Agamba wati. Mukama chavayo gira wati nti. Uliko maho kare ndiguza. Ulioko imilile mumaso gange. Erabu uliyawo lebyo muendo monji. Okubijja mwebyo ebitagasa. Olibanga kamwaka nge. Bali dajoli na ekwe todanga jivali. Kubia kumukame ngale zama. Omasa okurokoka. Omasa korachi. Kato ino kuma omurokora ya ura. Omurokora na wuna makumina gegeno wa geyena. Alino kubanga ya ura. Chokula mwisesu wa kuminemu. Yesu gamula gulako. Mbali alisa yonumu yuwa magesu. Nokuma nokola chi nokutegeera mulokole olefuno moyo wa magesi nokumanya nokutegeera osobola okwawula abantu bali mu church abamba ina magesi nyinga tebategeera abala bategeera tebaina machi wali wa ina magesi nyinga taina kumanya nabira inoku nga inokumanya nga taina machi na Yesu abafe naba tudawa byonna biberemo fe muri nyenye ya Yesu. Amina. Yes, Mbusa. Atebali yaba kame nyo. Nebali menda ba. Nangamba beba lokole. Echipu che wakora anga monsi. Mukanisa. Echo che wakora anga mukanisa. Ngachibi. Nofa. No ingiramu. No ingiramu kuwali. Neba kugoba. Emisimu tekeyena. Jikuwesa susa. Jigamba watugoba anga. Atifatu kuhida. Najili inya, najili kuba, ngogoro ma. Yesu nangamba, sinina mtu yena, njagala avemu nseyo, kujamu chifejo. Njagala avu ya bafeyo, bajenga batu kude, basikiro waka waka ufu. Kubange chane tamusi, najia kulokora, najia kunonya, echichabula, mbakomi yewo, echitaki. Yesu taina mtu yena, wakali sake yena, tali yu. Abantu. Uruboka baka nyavu, baina malala, baina mputu, tiba ulira, abantu, bebe tuare keyena. Nyeba simuka. Nenda ba makomi na malala, umwari ya wakule mbese ba mawanga, baidi ya amini, bobote, buri president uwe guanga guomanyi, guwa wali president mwusi, tiba kuteka, nao, abatari wakule mbese. Guatari president, ugena kunyo nyo na kiri ya president. Yesu musajja mugezi nyo. Ebintu abiyawula gwatali musumba bakuteeka bacha na atali musumba kati Yesu makomera kadagete yena yagawula abali ba bishop ekomera bali boka na abali basumba bali yao ne bafasa ne ba bishop babana mukuru ba papa bonna bali geyena bakaba bana ba aji bebaita basilamu ba aji abakugamba shimanya otuka munjala oja kusanga yaba wala baina matutu babuo yonkeko bali yonka mvunyu na muliro kubanga makomera kinaraba agege yena muli mvunyu muli magwa muli muliro guferi ne kuocha Yesu na ngamba ato dosi kudosi geyene nkuru yeye nyanje yo muliro kubanga njije chabuli wa musi. Echa chichariwo. Ni wali wali nabu. Echa chichigendo kuma. Echa chichigendo kuma. Echa chichigendo kuma. Amina. Nenda ba makomera. Omuri ya wayimbi. Abayimbi bensi. Ama ni basude. Baka. Abafa. Bonna bali makomera go bakaba. Bali wayimbi. Meke jakisoni. Barake dube. Bonna bali machi. Gori mukanisenu. Ulina kureke dansi. Uliwazi na kureke dansi. Maike jadisoni. Kuchigwane nesu kwa vera.
kubanda break dance mazina ga Lucifer buli asiba dread ku mutwe buli asiba dread ni mulanga dread kuchi bana abalasi bemulaba abakyabo gamba abakyabo abayita abaki osanga ne mu church abantu basiba dread kati mu church balasita lake dube bonna abasi benfiri Yesu kitabwe Yerusifa kubanga mfiri za magombe yamba amina mujia kuncha wate mujia gare nase pasumula mfe mkomera mfeke yena mwingine mkuru ene njini jie kuburi lebe kango mino mbibuli de mkwanga lino mfurime yungana nemi sopesa umusaki yantake mikono bamu ita aposto Alexis Mitala yansa vile sala na ngamba mukama akunje mkuru akome sao genda onye kanisa kubanga Yesu ya ngamba ngadi mkuru wendako samusi oyogwani kamutawanyo wange akufuke akutuari wamutawanyo wange Mitala Yesu takuita mutumi akutalinyo yu nemunye na ngamba Mitala oyo Mitala chana kugamba chona gendo chukule kubanga oyo mwere sawa wangi ila mwere de gendo mugambe na ye nise unaku wa munona mwereti nebino biyawang kore da sili vyo biyori biga mwuri oyo musajia yansa vile sawa ngafude mkuru na ngamba mukama kufute mkuru na kuragabi unna gendo yambe kanisa abali kuhulida abali kilisa abali funogulamu abali wakana tuwe sibanga ko tangula ugende chokula ngema somese guru nsomesa chibanga amba si wakana mtu amina si nabudoba nibuso buli musumba ali mchibuga kuhomanyi buli musumba ali mchibuga natura kona ye nemuburi ya Yesu ya mugambu bonna tere musumba mukampala wano atamanyi salongo kupita omala eyagenda mukuru bonna bakayanja abo bakiganda sirwadda mundeba oyo mujingo biyakola lero nabimugamba nakafa mukuru nemugamba sitani kino chate sokola kula mukuru bijingo nakaba nokaba nagamba boka maso nyowe daba biyakola lero amin Katonda buli musumba ali mukibuga neba nabi bobulimba Yesu nabanda gabonna na ngambo yo kakambe gendo bagambe awa abantu bange emisota niya ninderwe najja kakanda ali misota yatandika bulungi Yesu yanda kakande ngatandika kakande nabi bobulimba yali mulokole ngabwe gwoli ngalike chale chobu nabbi nende wana bafubuka ababera mu church alike chilabo tayagala kutula wansi wa musumba katika kambe watu wayagula kakambe yalike chabo church bano baloni bagula baba nabbi mwabulimba loni okwiti wako yali nabbi omutufu olobo tayagala kukakana kweto wasa Nabali za nabiloni ngali misota kumisangu neba banobo bora abangonyi mabagenda simanya wambonyi simanya mugenda mufanero ewalu mega simanya buve mukeyena abasajja bali mukanisa bali mukubitutu babu zisomu lembe kubange kanisa tesoma bayibuli tesaba tenonya mwoyo kati abawere sabamu tebacha ina bude kwa kusiba kunonya mafuta kuveri katonda mafuta akabangu ila kasitani kwande wa sitani owayo sadaka ya kusabia no koma nyizo kume nyina basu abasajja wa katonda abali mukampala wano abali nama kanisa na abantu abangi na yenda kwa amani kwa batambu ila kamagonga sika Yesu
Nenga Yesu yangamba abo namba naba mbatunulide ninoru naku wengendo faula atenge ibiro bituse ayagure chofola ba china fudesinja mwe mwampise amina si mwe mwampise china fudesinja kutegese nje nakusokwa nkosechi zisembede odukede yena bafaza babishop babana mukuru bonna balige yenu Yesu yangamba alubamanya amazima atenga akimanyi bulungi nze taata wange bwana kukendi lubega yangamba bulungi nyonga nakalokoka nangamba mutabani pita kino kimanyi nze ndi faza ndi kitaawo ndi bwana mukuru obulokole bumanyi naye ddiini balitusomesa byonna byokulira mbitegeera naye kino kibanga kino kibansomesa okola naye nga amazima omulokozi ekutuusa mukulu ne paapa ekyakimanyi teri mukatuli kyakakimanyi nabuli abafaaza enjiri okuyita mufanjiri nze mbulira enjiri mwangirikaani bino byankulira kusomesa ne muzangirikaani mbaddeyo ne mbabuulira nibaloka mwangirikaani kamba sebo ne banyabo Yesu geyena yadala geyena yachi geyena yadala abantu bakaba bafuna obulumi ekyanna kuwasa nnyo bamama mukiwulire kwe kulaba ekkomera omwali abaana abato mukkomera egeyena omuli abaana abato nebuuza Yesu lwaki abaana bana abato nabo bali egeyena mukkomera eryo Yesu nagamba ebigambo bino Baluumi 12 Baluumi esula 12 gibikule Baluumi esula 12 gibikule egambye etya olujiriri olusooka lugamba lutya kyevudde mbegayirira abooluganda olw'okusaayo olw'okusaasira kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe saddaaka ennamu nga saddaaka ennamu entukuvu esanyusa Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi so temufanaganyizibwanga ng'emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya kubira Katonda engalo ez'amaanyi Yesu yeebazibwe.